الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول سبحانه وتعالى في كتاب العزيز، وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال أيضا، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقوا ربهم وأنهم إليه راجعون. أما تين دامالون جيغا الله سبحانه وتعالى تمتين درزا الله جل جلاله نني نبيين زاكو لنسونغا يونا ويو الله سبحانه وتعالى أتشات وازي ساكا سيران زناوين تبيرانغا تشاري بلا موك توكو نكو واريرو chitugwani de fengaba tondo kubeira nga tusamu nkole checha tutondesa wachitiwa Allahu subhanahu wa ta'ala chibacha uli azamanye rinze nawe okubeira ngo lunaku lukuita konga tutendereza Allahu subhanahu wa ta'ala. Edunia nunji abantu bajinonyamo binji nayo funanga ya kasera ofunanga ya kadde mbudde bo nobeerango ofumintiriza kwoyo Allahu subhanahu wa ta'ala yakuleta kunseno. Byonna bye tukola birungi era bituwa essanyu, naye ate kitugwanidde okubeera nga tujjukira buli kaseera teriyo akadde akatagenda kubeera mu mwana wattu ssanyu. Eriyo akaseera mu buseera ketugenda okubeera nga twejjusa ebiseera byaffe bye twabeera nga twonoona wano ku dduniya. Allahu subhanahu wa ta'ala atulabirira nze naawe mu mbeera zonna, era talina mulimu gwonna gwe yatuwa mwana wattu nga gwe yagututeera wa illa yayogera ku mulimu gumu gwa kubeera nga tumutendereza oba nga tumusinza. Allah atugamba nti, a'udhu billahi minash shaitaani rajim, wama umiru illa liya'budu Allah. Tewaliwo mulimu gwonna Allahu subhanahu wa ta'ala gwe yabeera nga atuwa okujjako omulimu gwe yatuteera kubeera nga tumutendereza Allahu subhanahu wa ta'ala. Mu aya endala wakitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala abeera nga atutegeeza nti wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Wakitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala teyabeera nga akola amajinni wadde ffe abantu okubeera nga tukola ebyo bye tuwangaliramu mu bulamu bwaffe ab'ebitiibwa, wabula ekyatutonza Allahu subhanahu wa ta'ala kubeera nga tumutendereza nga tumusinza. Muganda wange awuliriza era ndaba, weekubemu mu mutima weebuuza ekibuuzo, lwaki tusaala? Ekigambo ekyo kinene. Tuyina baganda baffe bangi swala zituuka n'omulaba nga yenna alafuubana n'edduniya, yenna nga akalimu k'edduniya kamumazeewo naye nga yeerabidde ani agaba emirimu? Ye Allahu subhanahu wa ta'ala. Otunuulira omuddu nga yeemalira ku ebyo mwana wattu ye byalaba nga byakumubeera nga bimumalira obulamu bwe bwonna, naye n'atajjukira nti eriyo akaseera ak'okubeera nga abuuzibwa ku bukya bwe yabeera nga awangala muno mu dduniya. Allahu subhanahu wa ta'ala atugamba mu buwangaazi bwaffe muno mu nsi mwe tuwangaalira, wastainu bisabri, mwana wattu tubeere nga twenywereza ku bugumiikiriza. Ebyo byonna by'okola waliwo akaseera ak'okubireka, nabwekityo bwe kibeera ng'ekiseera eky'esswala kituuse wandibadde ogumiikiriza, wandibadde weerese ebyo by'obeerako mwana wattu n'odduka eri okusaala, mwana wattu n'olekawo ebyo by'oliko ebyo by'osuubira nti byakukumalira n'odduka ebyoyo amalira bonna badduba Allahu subhanahu wa ta'ala ab'ebitiibwa. Allah agamba nti wastainu bisabri wassala, mwana wattu mubeere nga mwenywereza ku bugumiikiriza wamu n'okusaala, tubeere nga twenywereza
ku bugumiikiriza wamu n'okubeera nga tusaala n'atugamba nti innaha la kabiratun illa ala al khashiin, newankubadde mwana wattu kizito, newankubadde nga kizito. Omuddu awulira nga amenyeka okusaala salatu lfajiri, okukeera ku makya, mwana wattu n'aba nga anaaba amazzi aganyogoga, awulira nga kizito. Era okujjako abo Allahu subhanahu wataala babeera asaasidde. Muganda wange andaba, nkusaba weefumiintirize mu mutima gwo, weebuuze muli bwe ndituuka ewa Allahu subhanahu wataala ŋŋenda mugamba ki? Ŋŋenda mugamba ki oyo eyali andiisa Allahu subhanahu wataala? Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ebimu ku bigambo bye byali bisembayo ng'ayabulira edduniya eno yabeera ng'akubiriza bassahaba abaaliwo n'abeera ng'abagamba nti assala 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 wama malakat aimanukum, yabagamba nti assala assala assala, mubeerenga mwana wattu mwenywereza ku kusaala, mubeerenga mwenywereza nnyo ku kusaala, ate era mubeerenga mukuuma n'ensaa zammwe, mubeerenga mwana wattu mubaba amazima, mutye Allahu subhanahu wataala wamu n'abo abantu be muwangaala nabo. Naye nga kye yanywererako kyali swala badduba Allahu subhanahu wataala ab'ebitiibwa, muli beera ng'otunuulira eswala yo gy'osaala, olaba nga yeyegwanidde okubeera nga twanjula mu mikono gy'oweekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Tunuulira alifatiha gy'osoma ng'osaala, abaddu basoma alifatiha nga zeewuunyisa, omuddu n'asaala alifatiha ng'agisoma mu ddakiika bbiri bwe ziti badduba Allahu subhanahu wataala ab'ebitiibwa, naye nga tasobola kwebuuza nti singa ebigambo ebyo baali babigamba ye, aleeta takbiira Allahu akbaru, n'abeera ng'alinga atunga ekyalaani ky'amasannyalaze alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaanirrahiim maalika yawmiddiin iyyaaka na'budu Allahu akbaru, n'agenda. Naye ng'ate ebigambo by'ayogedde bizito, wallahi nga tabitegedde, ali mu kusaba Allahu subhanahu wataala mu ssalaaye nti iyyaaka na'budu, ayi Allah wange gwe gwe nsinza, ayi Allah wange gwe kamala byonna wange, gwe gwe nsaba mu nsonga zange, wa iyyaaka nasta'iin, era gwe gwe nsaba okubeera ng'ommalira ebyange Allah. Naye nga mwana watta ataayogera ebyo olw'okuba esswala tukitwala nti kyalujeejeemu, abaddu bakitwalanga bwe baagala, mwana watu mutwe gw'abeera ng'alinamu pulogulaamu zindala nga ye zaalowoozaako baddu ba Allahu subhanahu wataala ab'ebitiibwa. Esswala eno gye tulaba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yabeera ng'atugamba nti assalaatu imaadu ddiini, esswala mwana wattu kyekikolo ky'eddiini, esswala y'empagi y'eddiini, faman aqaamaha, oyo yenna agiyimirizaawo esswala faqad aqaama ddiini, abeera ayimirizaawo eddiini ye. Naye ate oyo mwana wattu abeera nga tagisadde, abeera ng'amenyeewo eddiini ye baddu ba Allahu subhanahu wataala ab'ebitiibwa. Kati gwebeera ng'otunulamu esswala mmeka ezikuyitako, oluusi abamu nga tolina nabyokola by'amaanyi n'obeera ng'ozigatta ng'asaala tarawiya. Eriyo baganda baffe abalala nga mwana wattu ye talina nsonyi asaalayo lwa jjuma, abalala basaala mu ramadaani, ne tubeera ng'emizikiti gijjula mu ramadaani, ng'abaddu lwe bategeera okubeera nga batendereza omulezi waabwe Allahu subhanahu wataala. Baganda bange ab'ebitiibwa, esswala tukitwale nga kikulu nnyo. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kyovaolaba yabeera ng'atugamba nti abantu ba umma yange yadkhuluuna aljanna, bonna mwana wattu baakuyingira ejjana, illa man aba, okujjako oyo alibeera agaanye. Basahaba bamubuuza ya rasulallah, waego mubaka wa Allah, ani oyo asobola okugaana okuyingira ejjana? Sallallahu alaihi wasallama abagamba nti oyo alingondera n'akola ebyo bye ŋŋambye, mwana wattu ajja kuyingira ejjana. Naye waman asaani, oyo alinjeemera n'abeera ng'agaana ebyo bye mbeera nga mbayigiriza, mwana wattu oyo si wa kuyingira jjana. Sallallahu alaihi wasallama yatugamba twenyweze mu swala zaffe. Allahu subhanahu wataala atugamba mu surati Almuminun nti qad aflaha almuminun, mazima alokose yeesimye oyo omukkiriza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, oyo abeera mu swala ye ng'ayina khushu, ng'atebenkedde mu swala ye
ng'ebirowoozo bye byonna byolekeza eri omulezi we Allahu subhanahu wa ta'ala. Tewaliwo kaseera muddu w'asemberera eri Allahu jalla jalaluhu n'ayogera naye ng'akaseera ako k'obeera ng'oli mu swalayo. Abaffe gwe atasaala Allahu omulowoozaako ddi? Akaddaako Allahu subhanahu wa ta'ala katusuubira nti omuddu abeera mu buufu bwe ng'ayogereza wamu n'oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Amugambe ensonga ze ky'ova olaba Allahu jalla jalaluhu agamba omubaka we Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ate nga naffe yali atugamba nti wa minallayiri mazimani mu kiro fasjudu lahu. Beera nga mwana wattu ovunnama, tetuvunnama walala wa illa yabeera ng'amugamba nti abeere ng'asaala, abeere ng'avunnama. Fasjudu lahu laylan tawiila, abeere ng'avunnama akaseera nga kawanvu amutendereze Allah, kubanga yategeera nti ako akaseera mwana wattu omudduka abeera ng'asemberedde eri eyamutonda Allahu subhanahu wa ta'ala. Era maama waffe Aishata radiallahu anha azuukuka ekira anoonya omwagalwa we Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, amuwamma ntambuliri tamulaba, naye agenda okukwatakwata bw'atyo ebigere. Yagenda okuwulira ng'akwata ku bigere by'omubaka Muhammadin alhabibina sallallahu alayhi wa sallam almustafa, abeera ng'akwata ku bigere, ng'akwata ku bigere by'oweekitiibwa mukama waffe nabiyu na Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nga bizimbye, abeera ng'amubuuza sallallahu alayhi wa sallama. Aishata radiallahu anha abuuza omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nti abaffe ki ekikusaaza bw'otyo nga Allahu subhanahu wa ta'ala yabeera ng'akusonyiwa ebyo bye wakulembeza n'ebyo by'olikola maaso? Omubaka sallallahu alayhi wa sallama n'amubuuza nti abaffe toyagala mbeeremu abo abaddu abeebaza Allahu subhanahu wa ta'ala. Essala baganda bange tukitwale nga kikulu, tekigasa kulinda kaseera kali akasembayo. Abasiraamu bakuŋŋaane bakusaalire, bijja kuba tebikyali bya mugaso. Tekikugasa muganda wange omukkiriza, tomanyi ddi lw'ogenda Allahu subhanahu wa ta'ala kubeera ng'akutwala yabeera ng'agamba nti wattaku yauma turjauna fihi ilaihi, tutye nnyo olunaku olwo lwetugenda okuddizibwa gyali. Wattaku yauma turjauna fihi ila Allah, Allahu jalla jalaluhu atugamba nti tutye olunaku lwetugenda okuddizibwayo eri Allahu subhanahu wa ta'ala. Naye nga lwaki atugamba okulutya? Lwa nsonga nti entanda tujja kuba tetugirina, naye ng'ate entanda ki gye yatuwa Allahu subhanahu wa ta'ala? Entanda gye yatuwa kubeera nga mwana wattu tumutendereza. Ekimu ku mirimu gye tumutendererezaamu kwe kubeera nga tusaala baddu ba Allah. Era atugamba nti fatazawadu, mwesibirire entanda. Fatazawadu fa inna khaira zadi takwa, mwana wattu mwesibirire entanda, naye entanda esinga okubeera nga nnungi yeeyeyo okubeera nga tutya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ky'ova olaba Allahu jalla jalaluhu yabeera nga atugamba nti omuddu we yenna bw'aba ng'amunoonya, fa inni karibun, mazima Allah abeera okumpi, ujibu da'awata da'i idha da'ani, yaya abeera nga addamu omuddu we, ayanukula omuddu we yenna, idha da'ani bw'abeera ng'amukowodde gwe Allahu subhanahu wa ta'ala omukowolera w'atasaala muddu wa Allah. Era obeerawo otya nga tosaala muddu wa Allahu subhanahu wa ta'ala ow'ebitiibwa? Kyova olaba Allahu subhanahu wa ta'ala kyagamba nti fa inni karibun, omuddu ono mubeera kumpi, fa inni karibun ujibu da'awata da'i idha da'ani, mbeera nga nkowoola, mbeera nga nnyanukula omukowooze akaseera kamala nga nkowoola. Mu kaseera ako bw'abeera nga nkowoola mbeera nga mwanukula. Fastajibuli, nabwekityo bw'aba ng'ayagala mumumalire ebyo ebimutawaanya, bw'aba ng'ayagala mumuddiremu ensonga ze mbeere nga nzimwanguyiza, fastajibuli, mwana wattu abeere ng'atuukiriza nange okukoola kwange gy'ali. Walyuminu bi, ate abeere nga nzikiriza. Kaakati Allahu subhanahu wa ta'ala yatugamba okusaala baddu ba Allah. Tekibeera optional nti omuddu asaala lw'ayagadde. Tetugenda kufaanana nga bali baganda baffe baddu ba Allah, oli okubeera ng'asobola okumalako omwezi nga ye tasinzizza Mungu we. Ffe ekyo si bwe kiri baddu ba Allahu subhanahu wa ta'ala. Nabwekityo baganda bange ab'ebitiibwa, kubiriza omwoyo gwange n'egyammwe, tunuulire eswala eno. Mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama atugamba nti gwe mulimu ogugenda okubeera nga gusookebwa. Allahu subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga alagira bamalayika be nti mubeere nga mutunula mu mirimu gya fulani.
omulimu okugenda okusooka okutunuulibwamu egenda kubeera sala abafeiye eyimiridde etya mu dduwa Allah sallallahu alaihi wasallama atugamba nti singa omuddu alibeera nga essala ye ennungi fa alhamdulillah emirimu gye egisigadde nagyo gijja kubeera nga mirungi naye essala bw'eribeera ng'egaanye mwana wattu n'ebiri tebigenda kubeera nga bitunulwamu baddu ba allahu subhanahu wataala nabwekityo baganda bange ab'ebitiibwa tubeere nga twekuba mu mutima tubeere nga tulowooza butya bwe tugenda okusisinkana ow'ekitiibwa allah era tugenda kubeera nga tumutunula tutya mu maaso ng'ebyo bye yabeera nga atulagira twe tubeera nga twenywerezaako tetwabeera nga tubikola baddu ba allah tutunuulire akaseera allah atugamba mu suulati alqiyama atunyumiza kukaseera omuddu akadde ke bwe kabeera nga kaweddeyo ng'agenda kusisinkana ow'ekitiibwa allah allahu subhanahu wataala yamuteekateeka n'atulaga embeera tikalla idha baragati taraq akaseera mwanattu omuddu ono bwe kabeera nga kamuweddeko wakiira man raak abantu bawangaala nabo ne babeera nga beebuuza ani agenda okubeera nga amuwonya naye wali eri aya weesembera allah ng'amaze otulaga nti ira rabbika yaumaidhin almasaaku eri omulezi we allahu subhanahu wataala gyaba atuuse ekkaseera ako okubeera nga waayolekera naye allah atugamba nti fala saddaka wala salla omuddu ono yabeera nga yatukuza mwoyo gwe teyabeera nga atukuza omwoyo gwe ogondera ebyo allah bye yabeera nga amulagira wala salla era mwana wattu yabeera nga tasaala omuddu ono yabeera nga tasaala akabasa kabenda kubeera nga kagudde abo abakweyunuza muganda wange tebagenda kubeera nga bakuyamba eriyo olunaku mu nnaku allah lwayogerako nti yauma la tamuliku nafsun linafsin shaia wal amru yaumaidhin lillah eriyo olunaku mwana wattu mu nnaku omwoyo gwe tutagenda kubeera nga gugasa mwoyo gunne waagwo era ng'ebiragiro biva eri mukama waffe allahu subhanahu wataala sallaalaihi wasallama nti man taraka salaatu lasri faqad habita amaluhu singa omuntu aleka essala ya asiri mwana wattu emirimu gye gyonna abeera agyonoonye kati watya watya oyo omuddu mwana wattu aleka essala esukka nemwemu agenda kusisinkana atya allahu subhanahu wataala omubaka muhammadin sallaalaihi wasallama yatuuka ku extenti egamba nti man taraka sala oyo omuddu singa omuntu yenna aleka essala mutahammidani ng'ategedde mwana wattu abeera akutuse ku busiraamu bwe abeera akutuse ku busiraamu bwe sinakindi twandibadde nga tetumuwa salaamu baddu ba allah sinakindi wabeerawo ebimukutukako n'okumusaalira abeera yeeretedde akabasa naye lwaggwanga lyaffe nga bwe lifaanagana ti abaddu beeyisa bwe batyo naye ekyo baganda bange ab'ebitiibwa mbakubiriza tusaala essala ng'omubaka muhammadin sallaalaihi wasallama bwe yagituyigiriza yabeera nga atugamba nti sallu kama raaitumuuni usalli mubeere nga musaala nga bwe mundabye ensaala ategeeza basahaba radiallahu anhum naye ffe olwaleero tunuulira essala basahaba gye baasaala umar bunu alkhataabi bamukuba akasaale naye beebuuza bagenda kkamujja muddi nti atulindeko ng'ali mu ssala baatebenkeranga mu ssala zaabwe ne basaala bulungi ffe olwaleero tusaala z'abasuubuzi tusaala tudduka 10 alfatiha tugisomanga bwe twagala tusaala tulowooza birala kyova olaba tuba mu ssala nga twerabira buli kaseera asaala rakaa oluusi n'azeerabira saba allahu subhanahu wataala abeere nga atusaasira twenywereze ku ssala eno twenywereze ku ssala ab'oluganda ab'ebitiibwa bwe tunaabeera nga tunywezezza essala zaffe mazima allahu subhanahu wataala agenda tulongoosereza emirimu gyaffe nga bwatugamba nti inna salata tanha anil fahshahi walmunkari omuddu singa abeera ng'asaala essala eno egenda kubeera ng'emujja ku bintu ebyekyonoonefu egenda kubeera ng'ebimujja ku mazambi gaakola era bw'obeera ng'osaala naye ng'ate amazambi gakulemeddeko muddu wa allah beera nga weekyekinga mu ssalayo omwaka guguno mupya leero ennaku z'omwezi 13 naye kigenda kubeera nga kirabika kitya n'omwaka guno gukuyiteko nga tuwuzeemu kugendako wa muwalimuwo abeere ng'akubuulira wuuziyo okuva ku ntandikwa yaayo ng'oyingira okuva eri gy'ofunira wuuzi paka lw'ogimaliriza ogenda kumalako omwaka guno ng'era tomanyiddu weesomebwanga omaze funa wuzu sira mbeera nga weetegereza ogenda kubeera ng'era omwaka guno gugenda nga tahiyatu yo bwetyo bw'eri
ogenda kumala omwaka guno ngaeswalayo bwetu bwefaanagana saba Allahu subhanahu wataala owekitiibwa atuteeke mubaddube abawuliriza ebigambo mwana watu ne bajjamu ebyo ebyokubeera nga bibagasa ku yaumul kiyama saba Allahu jalla jalaluhu abeerenga akkiriza eswala zaffe zetusaala atuteekemu abo abayimirirako ekiro tubeere nga tumutendereza wamu n'emisana abo abayimirira mu mbeera ez'obutiti ne babeera nga bamutendereza Allahu subhanahu wataala rabbana takabbal minna innaka anta samiun alim watuba alaina ya maulana innaka anta tawabu rahim rabbana amanna bima anzalta watabana rasula faktubna maa shahidin wasala llahu ala habibina maulana muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.